GTV for Unity and Development. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بأمر استقرت السماء واطمأنت. نحمده ونشكره ونصلي على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا حبيب المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه المجدين عما بعد. أبطلبا كمتيمبغانو غواغي تي في غلوبال تلفزيون وكوفا كروسوزي رافي وروب سلام مغوانغا يوغاندا Uganda Muslim Supreme Council. Abali yeyo wabweru wa studios zino, abami na abachala, abasilamu mwena na abatali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soso kutendeleza uwechitiba Allahu subhanahu wa ta'ala, wamuno kusali na kumutume Muhammadun, kusasile biengela ne mirembe bibere jari. Amanyanga bulijjo Dr. Sheikh Idris Kiyimba Munna Mubaraka Makindye Division Makindye West Constituency Atera Munna Jana Nkumbi Eno yali ya makanda gaffe Ate Munna Kyotera Ejensi Bukaji Batuzala Ntusa Omukisa guno gyemuli Urwalero okubeeranga twejjukanya ku mulyango ogw'okutukuutira okubeeranga tutunuulira ennaku ekkumi zino ezitandika omwezi gwa Hijja naddala ennaku ebbiri ezimanyiddwa mu nnaku ekkumi ezisinga okubeera popula yauma Arafa ne yauma Nahari ennaku z'ebyafaayo ate okwera Allah n'atugattirako ennaku endala ssatu okutwaliza awamu zonna z'ennaku kkumi na ssatu ennaku ekkumi erisooka mu mwezi ogwa Hijja n'ennaku essatu eza Tashriq z'ennaku zaffe kkumi na ssatu zonna nga nnaku za ibadaati zonna za kusinza ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tewaliwo kyolesebwa mu kuyiwa musaayi ku lunaku olwo Nenna kwesatu Allah zaatuongeramu okujja ku nsonga emu kujanjawalizaako kikolwa kya kutya Allahu subhanahu wa ta'ala. Okutya Allah kwatugamba wano si kwa kujugumira. Wirawo ng'ojugumidde nga wenokankana bagaye nti gundi atya Allah. Wabula okutya Allah okumutiira mu kitiibwa kye nga tugulumiza ebiragiro bye. Tugulumiza obw'omu bwe. Tugulumiza ebitendo bye amanyage amarungi ekigambo kutya Allah Allah yakyolesezza nnyo mu bintu bina number one mu bibonerezo bye tuteekwa okubeera mu bantu abatya ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala al khawf min al jalil ekyokubiri al amal bitanzil okutulabako nga twenyigiramu ebyo Allah byatulagidde nti mukole kati atugamba musale musale idi ate mumale okusaala musale sunna ezo bbiri tandika ozirowoozeeko naye wabadde wakirowoozaako dda mabega kiteekeddwa okuba nga kya mbulamu bwo life routine efuke routine mu bulamu bwo ng'etambulira nina okusala dhuhiya bw'omaliriza y'omwaka guno weewerere y'omwaka ogujja nga tonaba naguyingira Allah bw'anaaba ntuusizaayo omwaka ogujja nja kusala ensolo lila ng'ogisala ku lwa Allah n'olw'ensonga eyo tubeere mu bantu abeenyigira mu biragiro by'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kubisa mu nkola walkanaa teweenyooma k'olina akatono ako kwe kuli ennunuzi yo Alkanaatu bilqalili kiriza nti akakatono k'olina keekako ate ke kagenda okujja matiga omuddu omu namusanga
wakaita wewe miaka ndo zange satu nimugamba ndio no sala nangamba seka sina busobozi nimugamba ndio busobozi webuli nanga seka nze netegera nenkola yange ne minimo jange bigifana na sisobola nimugamba ndio sobola lila gwe ngo muntu tosobola naye kulwa Allah osobola chafagamba ti bozi kwa Allah Allah ngabo atalemererwa nemugande kati wacho baddo wedde mwama nyinga Allah owali bwenandi kubuuzizza nti ono sala wani ngame nti bi idhnillah kuro kukiriza kwa Allah nja kusala singa da tulina obwesigo wenkomeredde mu Allah nanyi ni mawanika owayo tani kufumitirize kyetaagisa kimmawanika ga Allah omugagga fuge Cheche tagi sama wani kakukufuwa mwa akabuzi, kamu kwekati. Obaka abuerele, obaka sente entono, obaka sente nyingi, alimuhimu ufunye mbuzi, ebanga liyo marango jifuni dema kubwa matufu. Kubange lani na yeya jifuni lobuerele. Najine bajimunga bida, nagira nasara dhuhia. Kulwa Allah osobolera ddala obusobozi bwa Allah bujira mu mpuyi bujira mu mbeera gy'otasuubira tolowooza nga nti buli kyonna ekiteekeddwa okulabirira obulamu bwo kino okubanga kiva mu struggle kiva mu maanyi kiva mu kutoba Allah waali ate mugagga Mungu mugagga bwe yali atulaga ku bugagga bwe yatukubira ekifaananyi Naga nti nebo kiba kyetaagisizza mwenna abatonde bange mu bantu n'amajini. Amajini agakulembera n'agaliwo n'agaliberawo paka ala lwalizinga kenseno. N'abantu abakulembera n'abaddako n'abaliwo n'abaliberawo paka ala lwalizinga kenseno. Mwenna mu majini n'abantu ne mudda muwadi mu rusenyi. Buli omu nakwata check ajuzemu obwetaavu bwe bw'omuwendo gw'obugagga gwayagala okuva eri Allah. Allah nakuwosabe buli kyonna kyoyagala mu mawanika ge. Allah yagamba nti buli omu asobola okunsaba kyayagala n'enkimuwa ne sibaako kenkendeddeko wadde akatono bwe kati. Okujjako akabakanvuddeko akeefaananyiriza omuntu akutte kalamu n'aginyika. Nyanja tugambe Mediterranean Sea oba Pacific Ocean oba Atlantic agayanja gaganene okwate kalamu emia pen ojinyike mu mazzi boti ojijeyo mu mazago gonna mu bungi bwago oruzo olukulukutira ku kalamu bwe bugagga bwe mba mujje ku Allahu Subhana wa ta'ala oye Allah kakati omwami n'omukyala mpuliriza ali eyo eye kubagiza wemala mudda amaanyi tosobola bono kiremerako tojja kusobolera ddala emirimu ena mikuru nnyo mbulamu bw'omutonde nga mukkiriza allo kubala mu nsi nti olina omugaso mu umma Number one, gwe mulimo guno gwo adhuhiya. Buli w'otalabikira mikolo gya dhuhiya, toyina kyoli munsi. Omulimo gw'okubiri, zakatul mali. Etandikira ku 337,500 omwaka. Naye nga tosobola kureizinga musolo gwa Allah 337,500 omwaka mulamba nga tuli mu bawa zakatul mali. Toina choriwa nothing. Echo kusatu. Nga tosobola kumala kyetaago kya mwetaavu yenna nga tojuliza. Mwetaavu ona wakusangira naga nti saba kunyamba ontaase mu nsonga ABC. Nga tomusindika wa mulala. Nga gwomala ensonga y'omwetaavu yenna. Nga tojuliza. Nsaba Allah ekitiibwa akituwe. Buli woba nga tosobola mulimu ogwo. Nga buli gwo guba kusindikira. Hatu omuntu ne bajjanga kusaba 12 naga tuyina 12 zinyambe tasirina genda kewagundo juliza bujuliza toyina kyoli munsi
omulimu ogwokuna nga tulabikira mu bantu baliisa ku mmere. Tolina kitonde kya Mungu kyewali oliisizaako. Emirimu egyo gisabe Allah agikuwe mbulamu bwo, gy'emirimu Allah gy'asinga okuyisizaako riziki. Allah nakubustinga mu byenfuna byo. Dhuhiya number one ku buli abugagga, zakatul mali ku buli abugagga, okuyingira mu bwetaavu wa bwetaavu ku buli abugagga, okuliisa ku bitonde bya Allah ebyala ku buli abugagga, naddala mu baavu n'abanaku. Buli lw'obanga mu busiraamu bwo bwonna tulabikirako mu mulimu ogumu ku mirimu egyo ena, ate nga buli lw'okola ogumu laazima oba n'obusobozi obukola esatu egisigadde. Nsaba Allah wekitiibwa atusse mu banaasala. Enkya osobola okufuna emiliyoni ya ssente. Enkya osobola okufuna obukadde kkumi. Enkya osobola okufuna obukadde ataano. Enkya osobola okufuna ebiliyoni. Kisoboka biidhini Allah ta'ala, singa tumwesigamira mu bukakafu bw'okumwesigamira. Mudhuhi yeno buli mwaka ogujja ng'abantu boolesa takuwa zaabwe, nga tulabikira mu abo aboolesa takuwa, oli mu kifo ki? Kubanga olunaku lwa adhuhiya, olunaku lw'okusala, kwolesa lunaku lwa mwoleso gwa takuwa. Tewaliwo kirala mwoleso gwa takuwa. Naye nga toli mu bantu buli mwaka ogusooka, ogwokubiri, kati oli myaka kkumi, ogenda myaka emeka kati okaddiye, ogenda kuva n'embulamu bw'ensi nga toli mu basala. Toli mu bantu boolesezzaako takuwa inda Allah, osobola. Omuvubuka bwe mmala mugamba ekigambo ekyo, yali mwana si mukulu nnyo, myaka gyali 22 mu baseera bidde muvubuka. Nimuganti kulwa Allah osobola, nanga nseeka biidhinillah kanesigamira Allah. Nimuganti musabetie kwate ekitono ky'olina mbadde ku element number 5 ekola takuwa. Takuwa erabikira eyolesebwa mu bintu bina. Tye ebibonerezo bya Allah, samunkola Allah kyayagala, matira n'ekyo ekitono ky'olina kyekikyo ate kye kivaako ennonozi. Baizeni omuddu mu nsawo ye yalina mu nnusu ebikumi bibiri, sirikisi bibiri bwe biti. Dhuhiya yali ya mu COVID, njijjukidde twali mu COVID, mizikiti miggale naye nga ibadati za Allah zigenda mu maaso. Twalina we tusaalira ffe ejjuma, era lwali nnaku lwa jjuma, nga tulina mu kikomera we tusaalira ejjuma, aji we yateekawo ne twalawo emisaala. Tuyingira munda tulina masiki zaffe ne tusaali, twava mu gundi eyo nga nsomesezza omusomo guno. Nekukwata ku muvubuka nnyo mu babiri nanga seeka, tukoze omuntu akoze atya okusala? Nemuga nti ojja kusobola biidhinillah. Seeka oyogedde ensonga mazima, buli mwaka negujja nga gukuyitako, buli mwaka negujja nga gukuyitako, buli mwaka negujja naye ng'oli ku kigambo kimu, sisobola. Nemuga nti kituufu, nze naawe tewali asobola, naye kulwa Allah tusobola. Kulwa Allah tusobola. Nemuga nti buli omu muffe akwate ku ekyo ekitono ky'alina akisaddaake, Allah atukolere ekinene. Ne mugani nusu kikumi kimu, times 10 kikola nusu lukumi ewa Allah, times 700 kikola emitwalo nsanvu. Embuzi ebeera bise, kwata nusu kikumi okitwale masjidi, kwata nusu kikumi okiwa akaana kagende keyagale nakyo kakigule mu switi oba kapaani. Essanyu ly'omwana olwo libeere essanyu lya Allah ku arushiye. Allah tutekeretekere ku kusanyu eryo, atuwa obusobozi, ategeera kyetwetaaga ku ekyo kitono kyetukutte. Omuddu yalina nusu bibiri, nanga seka nina nusu bibiri biibino bye nina mu nsawo yange. Ne mugamba nti obwana buli obuzanyira wali olinako omanyiiko nga ne maama waako waali, n'atunula nga waliwo kamanyi nga ne nnyina waako waali, n'akayita ne mugamba nti muwe ebibiri. Ne nkabuuza akaana akakutte ebibiri bwe kati nti mami gyali, ne kangamba nti maama gyali. Ne tumugamba nti mutwalire ebibiri bino, mugambe nti waliwo omusiraamu akusaddaakidde siringisi bibiri, emia 200 shillings of Uganda money. Akaana ne kadduka emisinde, tuba tuli awo nga maama akomyewo n'akaana.
Mama agenda okujjanga omukyala mumanyi. Nanga mbaseeka ati mama nsaddaakidde ebibiri bino. Ne mugamba ati omuddu ono nti ayina ensonga ye gyayagala okunnyonnyola Allah. Naye mugambye nti asaddaka olusaddaaka. Ekyo kyalina ekitono Allah amukolera ekinene. Ngenda okumalayo ebigambo ebyo ng'omukyala ali mumaziga akaaba. Ne mugamba nti ajja tiwaki okaaba. Nangamba seeka muyinza obutamanya muwendo gwa nsimbi zino ze mumpadde. Kubanga mu ndabika yaazo zo sente entono nusu bibiri. Naye kinkaabizza nzijukidde akaseera taata w'abaana avudde ewaka nga n'amazzi aganaaba mu maaso tegaliiwo. Akutte katambaala kakomberedde ku lulimi n'asiimula bw'ati obujonjo mu maaso n'atambula n'agenda mu kibuga agenze kuyiiya. Nga ne mu kibuga talina kyagenda kukolayo amaduuka maggale. Twali mu COVID period. Nga n'amaduuka maggale naye genda kweyiyayiiya afuneyo kyafunyeyo kyabyanzizza byanzizzaeyo nga omusajja w'abeera omutetenkanyi. Naye ng'asobola okukomawo engalo ensa. Kyava agamba nti okuva obwedda ekidomola kya ttaapu ekidomola ky'amazzi kyatulemedde ku ttaapu. Naye ebibiri bino ngenze bisasula wa maama gundi ampe ekidomola ky'amazzi. Kyeva ngamba omusiraamu nti okimanyi nti osaddaakidde hajati ebikopo by'amazzi amakumi abiri. Ebikopo by'amazzi amakumi aga amini subhanallah ebikopo by'amazzi amakumi ana ze liitas abiri. Ekidomola kiramba ekya liitas abiri by'ebikopo makumi aga ana byanjalaawo wansi olabe we binaakoma. Ekidomola ky'amazzi ekyo kikwata okiyiwe ku ttaka olabe kikinaafuula otwayinza kusigala kyekimu. Naye nga kyekifudde ekidomola ky'amazzi nusu bibiri. Naŋŋamba seeka nti essanyu lye nnina mu mutima gwange nti amazzi gano gasobola okutumazaako ennaku ssatu. Subhanallah. Ekidomola ky'amazzi bagenda gakekkereza okusinza ku mbeera y'ebyenfuna bwefaanana mu maka gaabwe. Ye nebba n'abaana bagenda gakozesaako ennaku ssatu. Nga banaabako ekigwanidde bayinza n'okwerekereza nabagamba nti olwali tetunaaba. Nga mu nnaku bbiri banaabamu olunaabo lulu. Naye bafuneko amazzi aganaafumba. Bafuneko amazzi ga caayi. Era bye yayogera tufumbeko. Kamere ketulina muwogo wedda ali awo namuwaasa edda. Naye nga ndowooza oba tumulyenga mubisi. Naye tufunye amazzi tugenda kufumba. Nusu bibiri. Omuddu n'abisaddaaka. Hajati niyebaza omwebaza. N'afukamira wansi niyebaza. N'agamba seeka mwannyinaze abeere mugumu. Emugamba nti abadde nakyo bambi kyasobodde. Naye ayina ensonga ye. Hajati n'amugamba nti nsaba amba ekitiibwa akugusiza ensonga yo. Omuddu tutuuka mu nnaku z'okusala kubanga jizi yasaddaakira ku Allah amuwe ensolo. Olunaku lwa Idi ne lutuuka. Nze Idi njibeera mu kyalo waffe kyotera. Sisalira mbibuga mbuzize ekibuga za nema za bbeeyi. Nzira waffe gye nsalira. Nankubira essimu n'angamba seeka olunaku nga lugenda sifunye busobozi. Mugamba nti wakyaliyo ennaku endala ssatu naye toggwaamu maanyi. Saba saba n'asaba olunaku ne luzibu olwa nahari n'atabeera mu basala. Ne tukwateeza tashiriki ezatandika olunaku lw'ekkumi n'olumu ne luggwaako. N'akwata olwokubiri ne luggwaako. N'angamba seeka naku nga ziggwayo ne mugamba nti oyo amanyi n'obisumulula mu nkomerero. Allah ajja kuta toggwaamu maanyi. Kino njagala ofunemu ekyokuyiga nze naawe n'abatulinaanye. Leka kuggwaamu maanyi olwaleero ntitosobola kusala dhuhiya. Kubanga dhuhiya kiri layisi nnyo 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 kabuzi omwaka omulamba. Kihappeninga wansi ya omulundi gumu omwaka. Naye omulungi obufumbikedde mu dhuhiya eyo lwaki tubuleka buyite ennaku bisatu nkaaga? Lemerako ng'omuvubuka bwe yalemerako. Ankubira essimu ssaawa munaana nga yakava mu dhuhuri. N'angamba seeka ati waliwo we bampise okumpa akalimu. Ne mugamba ati etiye naye nteeka mu dduwa seeka kalimu kano okusinza bwe bakambalidde kaliko akasente.
By the way, yankubira sawa mukaga kumunana dirure kutuka yankubira sawa mukaga kumunana yankubira nanga seka dirure kutuse akakadde kamwe mitwalo kinana kandi mungalo era ngenda mu lufula mfune embuzi zigenda okuwera kwa asuri ng'omuddu amaze okusala dhuhiya singati yateka mu struggle eyo spiritually singati yateka mu struggle eyo nabanga yefebya neye kakanya era yandimazeeko ennaku ezo nanga tasaze nga bwe tukola nze naawe tokwamu maanyi osobola biidhini Allahu subhanahu wa ta'ala nsaba Allah wekitiibwa tuteeke mu bantu aboolesa okutya Allah mu kigambo al adhuhiya mu kusala ebisolo wakati waffe ensonga eno owekitiibwa omubaka Muhammadun owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala lwaki atuteerawo tusale buli mwaka yatuteerawo anniversary kijjukizo lwaki kijjukizo tujjukira istiqama obunywevu nabbi we aitwa Ibrahim bwe yalina mu kumukkiriza nze naawe bwe tunajjuza okukkiriza okwo tujja kutuuka ku buli kyonna kye twetaaga Ibrahim yazimba okukkiriza kwe ng'akyali muvubuka nga bw'olabye okukkiriza bwe nkuzimbye muvubuka ono Allah n'amukomekkereza nga amuwanguza sitaani akola kaweefube mu ffujjo lye mu ddalu lye mu nkweze okulemesa n'okumalamu amaanyi ntosobola naye nga mu butonde buno okukkiriza kwo wallahi lazimu osobola okusala dhuhiya kyeteekemu olemereko Ibrahimu atandika okubeera omukujjukujju mu kutegeera Katonda nga mwana muto yazaalibwa nga mwana mulekwa tiyalaba ku taata taata we bamuyitanga Taruhu maama n'amuzaala nga taata taliiwo bwamala okumuzaala maama maama wayitawo akaseera n'ayagala okuddamu okufumbirwa naye ng'alina bebi n'afumbirwa muganda wa Taruhu ayitibwa Azar baali baluganda Ibrahimu akula amanyi nti Azara ye kitaawe akula amanyi nti Azara ye kitaawe bino byatu byogera Ibrahimu azaalibwa ku kyalo ekiyitibwa Kanaan mu kibuga Babiloni mu nsi eyitibwa Iraq eyo nayo yali Shami Ibrahimu gwe twogerako azaalibwa omwami ayitibwa Taruhu olutandika omutambuza ng'omukanaani yali musajja mukanaani ngawo ne banagamba ntambula mu ng'omuganda n'ogamba nti amannya gange ze Idris Kiyimba ndi mutabani wa Ibrahim Kiyimba ndi muzukulu wa Abdu ndi muzukulu wa Ramadhan Sirwadda ndi muzukulu wa Yunusu ndi muzukulu wa Abdullah Gukina ndi muzukulu wa Semuwulu ndi muzukulu wa Sebavuma ndi muzukulu wa Namuguzi ndi muzukulu wa Namutali ndi muzukulu wa Namuguzi ndi muzukulu wa Sekabaka Kintu wamune yajja ffe mukyala nnambi eyo gye tusibuka ab'empologoma mu mwana wa Kintu ayitibwa Namuguzi nete nga bakintu bo bangu kyova olaba n'ab'empologoma akabbiro kaabwe ngo olwakintu akati ne Ibrahimu ono naye tumutambuza ng'omukanaani gwe tujjako istiqama yeddiini gwe tujjako obunywevu bw'eddiini ya Allah Allah nga atulifaalinga kwoyo omuntu yenna kasitabeera omukujjukujju mu kwagala okutegeera Allah we
tumuvenga mwana muto man adaba waladahu sagira sulabi kabira mwana kasto mutandikanga mwana muto no muteka teka ku dini ya Allah bwakula obelango omwenyumirizamu Ibrahimu yafuko uwo mugaso mu bantu musosoyate muyawangaliranga era Allah yamufula oluvanyuma nabbi nakakasati nabbi we namufula omulanzi nabbi kitegeeza omulanzi uhiya ilai bisharu'i min Allah omulanzi asibwako amateeka okuveri Allah ne walamu tu'miru bitaburege talagirwa kubelanga agatambuza na yate within time yamala namufula omubaka agende ati sabantu na mateka go ekitiwa Allah ta'ala no kubasanyusa nago mwaba banabagagondedde omulimu gwo bunabbi tegwa mubelera mwangu yakufunamu obuzibu ngabola bemirimo ja dawa tigitira kubelanga gitambula mu bwangu naye omulimu gwa dawa tegwa mubelera mwangu jali era lumu embera yamuchankala nako idi tujja kubita mbufunze funze olunaku lwe tujjukira oburungi lwe yatema atema amasannamu kitawe Azara yamukuza kitawe omukuza omulimu gw'omukulu gwali gwa kubajja yali musajja mubazi ngaine kolero lya amasannamu ngebintu byakukukamu kubajja amasannamu bagagulanga abantu abagasinzanga era abaana be bonna yabateeka nnyo mu bizinensi n'ayagala n'omwana wa muganda we naye amuyingize bizinensi Ibrahim era Ibrahim bamuyita mu bizinensi eyo ne bamusomeramu engeri gy'alina okutambuza mu bizinensi eyo teyalaga nti aganye naye ng'obwongo bwagaana dda ebintu bino taata byakola yali yagaana dda era lumusi kuluisa eyo taata yamukwatira amugezesa agende mu katale ataniko okutunda amasannamu bafune ku sente namukwasa bokisi ya amasannamu ngejjudde namugamba nti wetiko twale mu katale otunde Ibrahimu najetika natambula n'agenda bwe yatuuka mu kkubo nga kitawa mukubi amabega yakwata bokisi najetikulako najisawa sinajjamu essannamu limu n'alisibamu omuguwa n'agenda ng'ali walula ku ttaka ng'ali walula mu ttaka ng'agenda ayimbirako ennyimba ku business jibamukwasiza anagula ebitamugase anagula ebitamugase anagula ebitamugase anagula ebitamugase ngaita mbantu nga bwatu agenda ayimbirira essannamu anagula ebitamugase anagula ebitamugase anagula ebitamugase abange munagula ebitabagase anagula ebitamugase ebintu byadiba yetoloola ekitundu kyonna n'avaayo nga tewali amukyamiza agenda okudde wakanga baganda be mu kitawo olyo omukuza bo batunze ne bamazaawo nga Ibrahimu nga bwe babimutise byonna nga abikomezaawo kyatwala akabanga taata okukitegeera ne rumu ajja afuna okwekengera ayita Ibrahimu amugamba lwaki gwe totunda ate banno batunda lwaki totunda naga nange taata simanyi kumba agenda abiyimbirako ennyimba ezibidibya okakane enkomerero ya byonna bali basajja beeraguze ne bagamba nti ono omwana wa kisirani ajja tumalirawo bizinensi Ibrahimu ne bamugoba mu bizinensi n'abeera aido abaakyali awo ng'ali aido mu mbeera ze baalinanga ebinywi byabwe nga tetunatuuka ku kinywi kyabwe nga tetunatuuka ku kinywi kyabwe yakwana ku mikwano ku kitundu kwe yali awangaalira wenjagala okutuukira n'akwana ku basajja ba Kabaka Namurutu. Kabaka Namurutu ebiseera ebyo yali yeeyita Katonda ku mulembe gwa Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalamu. Bwakwana ku basajja ba Namurutu n'abasaba njagala kujja mpangaleko eyo nammwe mu lubiri munda ne bakkiriza basooka genda kusaba mukama waabwe Namurutu tulina mukwano gwaffe twali tusaba okkirize tube
okirize tubere ko naye wamunafe wanomurubiri kabaka yakiriza naga mti mkwano kwa mwente taina tabu taina tabu naga manti aje aje Ibrahim na ingira urubiri natandika okuwangalanga nani natandika okuwangalanga nemikwano je mubasajja bakabako yo namurutu nenga namurutu ebisere ebyo yeyita Katonda Ibrahim bwafuna mukiso kuingira ko murubiri yao bwafuna ku mukiso gwa oguingira ko murubiri yatandika okuyisanga wo bugambo obubategeza Katonda omu aitibwa Allah bwatandi ko bategeza Katonda oyomu aitibwa Allah amawulire gagenda gatoloka gagwa mu bengambo abengambo batwalira kabaka olugambo bamugamba nti omuvubuka gwe twayingiza mu lubiri agenda ategeeza abantu nga waliyo Katonda omulala omu bwati mbwa ayitibwa Allah atenga watugamba titeriyo Katonda atali gwe naga tumuvubuka nti wali abamita Ibrahim kana kavuka ke twayingiza mu lubiri ke twasenza wana kugunti ayo naga tumumulete Ibrahim ne bamukunguza ne bamutwala maso ga kabaka bamutwala maso ga kabaka binabyo nambi kunyumiza tufune kibaita istiqama obunywevu ku dini ya Allah iyatuka nokuvira ko Allah mu okubiranga amubulamu anniversary ejukirwenga buli mwaka ekwatakana ne dhuhia nze ndi mukuwa migaso ja dhuhia ofune moraru na utaniko kuita bamu activity yayo Ibrahim bamuleta mu maso ga kabaka kabaka mugamba nti kalenzi gwe gwe ogenda otegeza abantu nti eriyo Katonda omulala talinze waliyo Katonda gwe mumanya talinze Ibrahim n'agamba nti ye Katonda jali omu bwati atali gwe kabaka kyava amubuuza nti ye Katonda ani oyo kara Ibrahim Ibrahim addamu n'agamba nti rabbi allazi yuhyi wa yumitu Katonda oyo gwe njogerako gwemba dentegeza banange bano nawe gwe nkutegeza nga afunya omukiso okuyimirira ko maaso go mukama waffe ye Katonda oyo awo bulamu era atta kabaka yaseka asekera mu doboza lyo muwanguka nagamba nti ejo kyekisobola okukakasa nti eriyo Katonda atalinze wa ana uhyi wa umitu Ibrahimu ekyo si kyamanyi nnyo Katonda kugosinza kugotwala nti Katonda wo wa ana uhyi nange mpo obulamu wa umitu atera nsobola n'okutta abuuza Ibrahimu nti wai kalenzi gwetye ani amuwadde obulamu oyo kara Ibrahimu kyava mugamba nti sinna kakasa nti oli Katonda tiye binebisose kiganyo kukakasa tiye oyinayo kyekyo okubiri ekinzo kakasa Katonda ugo yagala okuguza abantu bano nti ye Katonda atalize kara Ibrahim agamba nti inna allaha allo yo gwenjogera ko mazima ye yaati bishams akwate enjuba eyo girabe enjuba na muga tunulire enjuba eyo kabaka na tunulayo na mulaga enjuba nabaga ati akwate enjuba eyo min al mashriq najija jeva najisura jegwa faati biha min al maghrib kali njaga roji nkwatire ojinjigire e magharibi ojize mashariki fabuhi talladhi kafara kagamba kakasingo kunsanyuse nyo Ibrahim amazo kumugamba nti kwate enjuba ojije ebugwa bwayo ojize ebuva bwayo jeva ala yakozesa ekigambo kubuguyala fabuhita alladhi kafara yabuguyala oyeyawakanya ekigambo kya Ibrahim
n'abuguyala n'asukkuluma omuntu okubuguyala aba aweddemu amagezi kubanga ekintu ekyamuleetebwa omwana nga muto nga muvubuka kyamumalako okutegeera n'aswala mu maaso g'abambowaabe n'aswala mu maaso g'abasirikale be n'awulira ensonyi nga zimukutte nga talina kyazaako ku kintu kye yamugamba nti kwata enjuba eyo bwobanga ddala oli Katonda ye Katonda gwe nkugamba okusinza yagikwata n'agitambuza n'agisuulayo emagalibi kati gwe gijja emagalibi ng'ogizza emashariki fabuhita allazi kafara yabuguyala oyo eyakola ki eyawakanya ebigambo ebyo wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin ne allah teyetaaga nnyo kibiina ky'abantu abalyaza amaanyi okutuuka ku mbeera efaanako bwetyo Ibrahimu okuva mu lukuŋŋaana olwo yamanya ekiddako ate akolebwa lukwe lwakuttibwa era kye baali bagenda okuzzaako naye kabaka teyamulaga yamulaga nga amutadde ali awo bagende bapulaninge oyo omwana bamuggyewo Ibrahimu kye yakola n'atoloka n'ava mu lubiri n'afuluma n'addayo mu sosayate mu bantu aba bulijjo mu pabuliiki bw'addayo ewa kitaawe akataate waakolera amanyanga olunaku olwatuuka olwa idi yaabwe olw'okusanyuka kwabwe ne bateekayo ebikaali by'amasanyu abantu ne bakwata famirizi zaabwe bonna bagende basanyukire mu kifo kimu nga buli omu ajja ne famire ye mwemaali famire ya Azara Azara naye nakwata famire ye yonna abange tugende batuyise egundi batugabule ku kijjulo mu kugenda Ibulayimu n'alemera mu bikunta n'ategeeza kitaawe nti nze ndi mulwadde sijja kusobola kwekubeeta bamu naye mugende nzijja kusigala nkuuma waka baamuleka waka ne bagenda mu binywi byabwe ne bakyakala olwabalabanga babuliddeyo n'akwata embazzi alinako okutematema amasannamu gonna agaliwo ge baalinga basinza n'alekawo essanamu eddene n'alyambaza embazzi bwamala okulyambaza embazzi n'addayo mu bikunta bagenda okukomawo ekawungeezi nga bakatonda baabwe kye babakoze la hawla wala quwwata illa billah takabuloro ne babuuza nti baani abatuusiza ku bakatonda baffe embeera efaananako bw'eti kaakati amawulire gasaasaana okugenda mu kitundu yonna nga bagamba nti abange nti bakatonda baffe gundi baabatemyetemye olwo abaawulirako Ibulayimu ng'ayimbirira amasanamu mu katale ng'agayimirirako ennyimba ezigadibya n'agula ebitamugasa n'agula ebitamugase bebaleeta olugambo ne bagamba nti aa tulina omuvubuka gwe tumanyi abadde akola bwati ne bwati ne bwati ng'ebintu byaffe abakatonda baffe bano abavuma nga yabeewerera n'obbeewerera nti yaani oyo nti Ibulayimu abakungu ne bakuŋŋaana ewa Azara bonna baakuŋŋaana ewa Azara ne bamugamba nti waliwo yakoze kino okuggyako mutabani we Ibulayimu yali mu bikunta nga yeerwaziza naye ti yali mulwadde ne bamuyitayo n'avaayo ne bamugamba nti owange Ibulayimu bwe watuusizza ku bakatonda baffe kino kyonna ekyabatuuseeko bwe wasigadde ewaka Ibulayimu n'abagamba nti bannange nze gwe mwalese ntaawa nze gwe mwalese nfa ng'omusujja gunnuma sinnavaako mu nju muno ye lwaki mumala ebiseera n'okubuuza nze nga olubuuyo yeebagadde embazzi mubuuze oyo yeebagadde embazzi ayogere banne ayogere oyo eyatuusizza ku banne ekyajaba kyebava beetunuulira bukkana bukka ne beebuuzaganya bukkana bukka nti owange tiye omwana atugamba okubuuza ekitasobola kwogera kakati kino kyatugamba tubuuze kisobola okwogera beegeyamu abawulira Ibulayimu abagamba nti kyemugamba nti musinze ebitayogera embuzi yagisanga musatu shwara gyegenderereyo mu ayati 10 pulasi embuzi mujja kuzisanga eri mushwara soma shwara yonna embuzi mujja kugisanga mutuzifunza olw'obufunda lw'obudde n'olw'ensonga eyo bwe baawulira ekigambo ekyo ti musinza ebitasobola kwogerera ebitawulira aye nabo ne beebanga ebyekubako bokkana bokkana baga nti awange omwana ono ayogedde ddala tusinza ebitakola ki sitaani nejja nebawugula nebajja ku ekyo kyali kibagenda okubateeka mu layini ne baddayo ne beekalakasa ne baga nti no Ibulayimu atubuguyaza ali mu kwonoona amagezi gaffe mu kwekazakaza kweyekazakaza ayogere yamanye yatemyetemye bakatonda baffe gye byaggwera
ngomusango Ibrahimu gumusemu vi bugwa mukamu vi mukaguliti yavayo yavira yo kunjegere ngabaku ate kibonerezo kya kalaba kalaba kemisele byo kebateka yo bamukumira kyoto ne basenyenku ne baleta mafuta ago mutawana ne baleta enkoba ne bamusiba ne batsombole subi ne balisonseka mu nku ne bakola ekinnya wakati ne bakuma omuliro ogwamanyi omuliro ogwonga nabo benyini tebasobola kugusemberera olw'ekibabu ne bazimba omutego kubanga bamanya nti omuliro gwe tugenda okukuma gugenda kuba gw'amaanyi tewajja kuba wasobola kugusemberera kibava bazimba omutego omutego ogwo nga bagenda okutuuza Ibrahimu bategulule omutego gumukasuke paka atonye wali balina tajeti eyo mulembe era bamuzimbira omutego ne bamutuuzamu nga bamusibe bulungi nnyo ne bategulula omutego ne gumuwuuba ne gumutwala ne gumukasuka mu kinnya ky'omuliro. Ibrahimu atuuka mu muliro ayogera ebigambo bino hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah wanga malira era okumalira kwe kyengera eri obulamu bwange mu mbeera eno gye nkwatiddwa. Mu kaseera ako Allah fa amara Allah ila nar, Allah aweereza obubaka obw'ekiragiro eri omuliro n'agamba nti muliro gwe kuni barudatan wa salaman, beera munnyogovu ate obunnyogovu obw'emirembe obujudde obuseneekerevu so obunnyogovu ate obukwasa omuddu wange aisi ila Ibrahimu eri musajja wange Ibrahimu. Obunnyogovu Allah bwe yasindika mu kiragiro kye bwannyogoza omuliro gwonna ne gukkakkana gwonna ne gukkakkana, Ibrahimu n'avaamu ng'akyali mulamba omuliro nga gumaze okuzikira ng'enku zonna ziweddeyo ziweddewo ng'essubi lyonna liweddewo muyonga mwereere enkuba zonna ze bamusiba zonna nga zikutuse n'omuliro zaayokebwa omuliro ne zikutuka. Ibrahimu yavaamu yeekubakubye ku bivubwa ati ate najja n'ateebera mu basajja bali bamulindiridde bagumukumidde ng'obeera gwe ng'oli mu baali bategese omuliro musajja n'avaamu nga mulambalamba oyinza omutambaala ogw'okubiri bonna beesega bwesezi ne babuna emiwabo. Ibrahimu n'abayitamu bw'abayitamu agende wuwe yalese mukazi we nga mukazi we yamusanga mu kiyongobero nga bambi amawulire gamutuuseeko nti balo bamaze dda omuzikiriza bamusize kaganga Sara n'anakuwala abaali awo nga Ibrahimu akomyewo. Ibrahimu n'amugamba nti Sara nti ekwatamu ebyangu wa basajja bano Allah ndagidde tubaviire. Allah n'amugamba akole hijira kwekwatamu ebyangu ngu ne bakwatamu ne bayitamu tebadda waka kubanga yategeera nti eno pulaani A egaanye bagenda kuzza ku pulaani B bateka okusanyawo Ibrahimu. Ibrahimu nawunya mu nsuwa n'ayitamu bagenda okujja ewaka nga taliwo nga yayiseemu ddanga n'okusala sazaali ku kosti ya Afirika. Bwayingira kosti ya Afirika n'atambula Allah n'amukuba mu nsi y'Emisiri yagadde obikwanguyiza bwamukuba mu nsi y'Emisiri n'agwa mu patro ya Kabaka Rayyan bin Walid. Babagwa mu patro ya Kabaka Rayyan bin Walid yali kabaka w'ebiseera ebyo mu Misiri ne bagigwamu ne babakwata ne baba interviewinga Ibrahimu ne yeyogerako gwani muvawa mwagala kimunoonyaki ne yewozaako n'okwewozaako kwe yasobola Allah n'amusobozesa ne baweereza amawulire mu State House wa mukama waabwe Kabaka Rayyan over tuina wano ba strangers over baina gye bavudde bagaa nti bava Iraka over tubakole tutya over radio calls tezitandise leero zaava dda baweereza mu State House Kabaka abagamba nti omwami ayita atya omukyala ne babuuza Ibrahimu. N'olw'ensonga eyo olugendo olwo lwejagadde okubakwasaako tutegeere insha Allah okutuusa omulundi ogujja nsaba Allah ekitiibwa atukkirize tugirenga tukomyeko awo tuli ku lugendo lwa dhuhiya gye luva. Basahaba mu kiseera bwe baabuuliza ow'ekitiibwa omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallama baamubuuza nti ya Rasulallah mahi
kino kiki kyotusa kunabagamba tinkola ya Ibrahim nsaba Allah okitiibwa nyine buyinza atugase n'ebigambo ebyo atuwemu ekyokuyiga nga kya muwendo tumusaba Allah okitiibwa nyine buyinza tulekyafaayo ekyo nkakasa tekiyinza kuleka kyekimu tekiyinza kuleka kyekimu emboozi eyo nagye tunyumiza evudde ku baswahaba Baswahaba babu za wechi tibu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Nibamu buzanti kuwango mbaka wa Allah Bamu buzanti wango mbaka wa Allah Mu'adhu hiye Kepakuchi babu zati ya rasul allah ma hadhi al ma hadhi al adwahi duhiye elimu makuru chi fakara nabiy sallallahu alaihi wasallam nabi chavadam na gamat sunnatu abikum ibrahim duhiye no nkola enkakafu esibuka kuchitamwe ibrahim Chavategeza na wabuza nti ya Rasulallah Mala na minha Kakati fetufunila muwa Faba abe chasachi na waba generation yeno Fakara nabiyu sallallahu alayhi wa sallama Nabi chavaba damu na wagama nti bikulli sha'ara Hasanatun Banange mbaka kasa Nti bulikoya kasinga ni wakunsoro jobo saze Bulikoya ala yakajuza obulungi obukuteekateeka mbulamu buno obwensi n'obulamu bw'enkomerero tunuulira owulirize gw'atagenda kusala kyogenda okusubwa okutegeera omugaso gw'obwoyo ogwo lumu ow'ekitiibwa nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu yajirwa malakul mauti n'amutegeeza nti akaddeko kaweddeyo Allah ngambye nkutwale n'amubuuza nti ontwala otya ewa Allah namuga nti anti nankutwalira mukufa Musa na kuba mala kuli mauti engumi namuga tonjogera kubya kisiru ontwale kabana mpanchinga mukumpanchinga mala kuli mauti agenda okwegendereza okwetegereza ngeriso alikwati demongalo diabu kama neligwa mukibatwa naduka kiwalazima nadaye wa Allah namuga nti Allah wangira bo muduo chankoze Naganti Musa bwatu bwakoze ti ankubye engumbi we mutegeza ku byokufa. Allah javaga mate muddu wango yayagala nnyo buwangazi ti genda wali bakanike bakuzeemu eriise eddala. Mala kuli mauti nagenda ne bamukanika ne bamuzaamu eriise eddala. Allah namutumya nakomawo namuganti badde nkusabudde namuganti siddayo mukama wange ku kyankoze siddayo. Namuganti atofaayo nga namawulire gogenda nago gasanyo gyali. Kubanga obuwangaza bwetaaga nnyo. Dayo ngambira omuddu wange Musa tengeri jayagala nnyo obuwangazi akwate ku nsorozi zatunda ensolo emu akwate ekibatu kye akitege ku mugongo gw'ensolo obwoya bonna bwana abavumba gatidde awo mu kibatu kye gy'emyaka gye mwongedde tandi kufumitiriza obwoya obusobola okubulira mu kibatu kino ng'okutte ku nsolo ku mugongo gwayo bwali bwoya bumeka emyaka ala jali ayongedde nabbi Musa katulwalero nabyo kugamba nti buli koya kansoro jo salamu dhuhia ala yakajuza obulungi obukuteeka teeka mu bulamu obwo n'abaana bo ne bazukulu bo ate kuno ku nsi ne ku nkomerero ng'ogenda kulyanga abaami ogenda kuliira ku mmeeza z'abannabbi kigambo kikulu nnyo togaana kusala togaana kusala kyava ategeeza owekitiibwa mbaka Muhammadun sasalama bamubuuza nti ekitegedde tifasufu ate olw'eddiba n'abagamba nti bikulli sha'ara nyongera okukkaatiriza nti buli kooya akasiŋŋanibwa ku ddiba lye mumbuuzaako hasanatun konna kajjudde obulungi nkuyanja bw'atyo w'ekitiibwa mbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallama bw'atyo weyasomesa kyovola aba yakomekkereza agamba nti mawajada sa'atan falamu yudah oyo yenna abeera alina obusobozi ku lwa Allah
nabiranga aganya okubiranga yenyigira mukoro gwo kusala fala yakorabanna musallana niwe basalira we wale wo kusemberirawo nesandi chikwagaliza sicheyagaliza sicyagaliza abana bange nabazukuru bange wadde abantu bange wadde abemikwaro nabemirirano nsaba Allah okiti banyiri buyinza atuwe mu kyo kwiganga kya muwendo ebisinga kawo ku story ya fenga Allah nabi wategeza ati sunatu abikum Ibrahim nkola esibuka ku kitamu Ibrahim tuchagenda maso turabije byagwera dhuhiye vawa wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi GTV for unity and development.